Oli ku Ugandan lifestyle amanya sega wa mulishidi mwe bale kola kosano kugoberera mwenna mwenna je musinzira Uganda take Kenya Rwanda Oman Saudi UAE UK kosa America Canada Australia nensi mpitirivu nnyo yonna Italy Buluobera kongo laba obo kura chama nyinyo nyinyo. Zilo msamu zile mchenda mukaga nkaga munana tanu mubili. Mkuba cheye oyagala kudda mugwanga era Uganda. Utuwa kusawe entebe gwembulira nti mbutufu nkuma unaengela tu kire ntuja kubanga tukuchima bulungi nyinyo nyinyo dala. Kale, eno platform tuwajitera yo mwemwe na mwena abagala okuyambibwa n'okuba obye mwisawe ebya mwe. Waluo omuchala amanyikidwa nga zauja. Omuchala zauja mubutufu aina omuntu gwe yandiyagadde okumanya ebimukwatako amanyikidwa nga Halima Nampiina. Halima Nampiina bazadde be mubutufu beralikirivu. Abadde yagenda nga yakakola emyezi egiwerera ddala ena n'ekitundu. Ne mubutufu ng'embeera sinungi. Okusinzira obulamu bwe bwayitibwa era agamba nti mbutuufu embeera mukwano gw'oyo babadde ba communicating okumala ebbanga eriwerako naye mweraliikirivu olw'ensonga nti ye kyalowooza okuba nti mukwano gwe yaliyo obutwa ye mu kwogera kwalaga nti nno boss alina okubanga yamuteera obutwa mu mmere oba mu nva olw'ebyo bye yalaba ng'ateebereza Era bwatyo nakera ngo olubuto olumuluma nnyo nga n'emmere gye yaliddeko mbutuufu efuuse enzirugavu ono n'amanya nti kati mukwano gwange yandibanga alidde kye twandiyise poison naye tetujja kikakasa nti yali abutwa oba teyali abutwa wabula ekikulu kye twagala okufaayo okumanya Halima Nampiina ali mu mbeera ki yenayenayena amanyiko ono omukyala Halima Nampiina Wali badde mbutufu otuyambako n'otubuulirako embeera gyali mu kuba mukyala zauja mbutufu alagira ddala mweraliikirivu era alina emboozi yannyumiriza nga bw'ogenda okugiwulira kanji kuteereyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tebaleko ssebo obulamu buli butya kansuubira nti gy'oli bulungi. Ebale gy'otusaako engalo nange alhamdulillah gye ndi ndi bulungi. Banange. Oba mama yinza okunyambako nsaba kubuyambi bwammwe mwakanyambako nentegeerako munnange wali omwana ono yafuna obuzibu ne mukama mu kiyumba omwana ono yafuna obuzibu ne mukama mu kiyumba bamuyita Halima Nampiina nangamba kale yafuna muko ko embeera ya mukalukangambe embeera ya mukalubiramu ku mukiyumba abadde yakakimalamu emyezi ena n'ekitundu naye ng'embeera eri ey'omukiyumba mwali nga kukolaakola naye ng'okulya bosi we yamuganyira okwata ku kyaki ku kyokulya kati omwana ono lwalina ku lumu njala n'emuluma bubi nnyo n'agamba nti nno zawuja njala enzita saa zaali ziwezi ttaano ez'ekiro mwana ono n'agenda ye mukamaawe n'emugamba genda okonkone mukamaawo njala etakuttira mu nnyumba n'agenda n'akonkona mukamaawe saa zaali ttaano ez'ekiro n'amukonkona bwe yamukonkona n'amuwaashi emmere bwe yamuwa shapati zeno baziyita kobusi n'amuwa n'enva ez'okuliirako naye mwanyinaze omukyala ono omwana ono yamuteekera obutwa mu nva ze yamuwa omwana ono kati mu kulya ebintu bino yawulira ng'olubuto lukola ki yali yakagirako bw'ati nga bw'ona gy'otandika okulya teeka mu kanwa we pa olubuto ne luluma n'agamba ye n'ampeereza amasiri n'agamba ye zawuja alusa kiki n'agamba naye nga sirina alusa ne mugamba asooka olinda okulya ebintu ebyo kuba omukazi ono yakugaanira okulya ekintu kyonna ayinza okuseetinga n'akulunga bwentyo bwe namuddamu munnange omwana yali akalyako bitono ebimu n'abireka awo
nangamba ah kumashanga buzibi olwo nebucha kimanyiza okubanda okogera byanema kati ngabukedde nangamba ah zauje me enfa zino nga zaakuseza blaka zaakyo sizakala nangamba naye ah olubuto luli kunuma nnyo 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 puliranga nfa nemugamba ah kamule nimu oteekemu omunyo onyweko obatabanga bakuwadde ki butwa n'akamule nimu nanywako mwana ngamba ah zauja mpulira njagala kusesema ne olubuto olunuma njagala kugenda amanyi nemugamba genda emanju olabe nemugamba naye maze ennaku z'omaze nga tolya nyingi omwana oyo nemugamba noonyako black seed abeeno baziyita batisawuda omwana nanyonya black seed nangamba mweziri nemugamba lye ebijiiko bisatu bunaabeera buto ogenda kuddukana osiseme mwani naze nkubuulidde omwana yangamba ati zawuja nfiira ddala nfa siddayi sigenda kuddayo laba ku baana bange nemugamba kiki nangamba nsesema bulaaka naye wensesema nefukira ne mungoye nsesema nenfuka ne mungoye nempulyanga nemanju empitambi zimpitamu nawulirisa nemugamba kubira ku ofiisi yo bakutaase bakuzze ku ofiisi yo oba bakujanjabira eyo oba si nangamba simanyi naye nga madamu atudde ali kumulingizangako bulingizi muli omwo mwali omwana ono nakoma onsembayo okwogera naye nga ngamba zawuja ofiisi egambye egenda kunkima ekiro naye nakati simanyi mwana ono bimufaako wempeereza ofiisi ye ey'e Uganda nembabuuza nti aliima nampiina aliwa era yatereera kuba nakoma owulira ebimufaako ng'asesema empitambi ayita buyisi ayeefukira bangamba tusolovinga nsonga ze kyebangamba kyebanza buli lwe mbateekerako meseji kyebangamba buli lwe banteekerako meseji kyebangamba kati bannange njagala mumunyambeko njagala ategeera oba munnange gyali mulamu oba yamala n'afiira eyo simanyi oba ofiisi teyamusima mu kiyumba omu simanyi banaweerezaako boosi we meseji yanziramu ebigambo nga ngamba bw'ati aliima mukyafu aliima taseka aliima tanaaba aliima tasenya mumutima nengamba nti oba bo bamala n'omwaka nga tebayiye mazzi ku mubiri bamala n'omwaka nga talabye muswaki mu kamwa munayuganda kyayinza omala olunaku nga tanaabye oba nga tasenyiza mwoya ezo results zeyandiramu nangamba aliima muzizaayo ku ofiisi kati bannange simanyi naye njagala munyambeko onanziramu okosebwa onaabozeeko onyambeko ng'osobola okunjogererako oba n'ofiisi zaabwe eyo Uganda gwe yaakakuddamuko nebatubulya kuba maama we gyali bambi mwewaliikirivu era kati nze mbadde sirina data omanyi wifi nze tebagimpa nkozesa data era wagwako mbampeddeko kati maama ye nasembayo okwogera naye nga ngamba zawuja nnyamba omwana wange yaleka abaana nemugamba ngenda agezaako kuba abadde munnange nga tuwulizaganya naye nga tunyumya naye naye kati simanyi oba kisimanyi oba bamutwalako ofiisi ye ne Saudi kuba nenamba ya ofiisi ye Saudi omwana ono yagimpa n'ofiisi ye Uganda nampa namba ene ya mukama we n'agimpa kati njagala bannange munyambeko kuba nalabye mbagoberera nnyo ku YouTube muyamba abaana bakadaama bambi nasanyukanga mwenzizeemu era nasanyukanga afunye obuyambi bwammwe assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mukama akukuume atakuuma mpeera Allah n'okuyamba kumuyamba Allah abasasulemu ekisinga obulungi kwakira bambi ne ku duniya banalabye banaayimuyamba ndowooza obitegedde yasembayo nga mbutuufu nti bboosi w'omukyalo oyo yali ng'ayitawo ku kisenge ng'alabako mulabe nga teyeefiirayo nga yeesulirayo gwa naggamba kati kyagala okumanya gyali mulamu oba kubanga naye famire y'omukyala beeraliikirivu beebuuza ki ekigenda mu maaso tamanyi oba yaddizibwayo e Uganda
tamanyi oba akyali waba akyali omulamu oba waliwo obuzibu bonna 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 osobola bulungi nnyo. So n'olw'ensonga eyo mu butuufu gwe wenna amumanyiiko era amanyi ebimukwatako osobola okuinboxinga n'oŋŋamba nti omukyala oyo mumanyi ali wano ne wano ne wano naawe kenyini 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 alima nampiina osobola okuŋŋamba nti gye ndi ndi mulamu naye ndi mwene embeera n'oyo gwe kikutteko ng'osobola okubaako ky'oyamba faayo oyambe tusobole okukomunikatinga ne famire y'abano abantu babeere bagumu bamanye nti omuntu waabwe akyaliyo akola naye ali mu mbeera bw'etyo. Kale mwebale nnyo okugoberera byebyo byemmanyagala obbatuusaako mutegeere biki ebifa ku bannammwe naye nga mwebale kukola munnamwenna abali mu kyeyo. Bw'oba oli mu kiyumba okola bwa security guard oli kirina ky'okola ky'amaanyi nnyo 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 tojja okwo sigala ng'okola Allah ajja kuddizaawo era n'emirimu gyo gyonna gy'okola ajja giteekamu baraka. Ffe tujja kwongera obbabeererawo mwebale nnyo mwebalire ddala.